Oluvannyuma lwa kasooli okugwa bbeeyi mu disitulikiti y'e Masindi ne Kiryandongo, abalimi bakyasobeddwa eky'okuzzaako. Ebitundu bino bimanyiddwa nnyo mu kulima kasooli era nga yabayimirizaawo okusobola okwetuusaako ebyetaago byabwe. Wabula kati oyinza okugamba ge bakaaba ge bakomba olw'ebbeeyi ya kasooli okugwa. During harvest, like for example, we are hearing that the price is now 400. So even when you compare what you have put in and what you are going to harvest, we are really doing partly in the side of farming. Bagamba nti bwe kituuka ku kye bassaamu kinene nnyo bw'ogeraageranya ku kye bafunamu kutandikira ddala ku bigyimusa ebigula obusanga. Growing maize, it is costly. It takes around 1 million to grow 1 acre of maize. Ku saawa zino ogenda ku mitwalo 8 kwekemu saawa zino ku bbeeyi ku bintu biriwo kati oteeka mu mitwalo 8 naye osobola kungula mu mitwalo 3. Era bano baliko n'okusoomoozebwa okulaba kwe basanga mu kulima kasooli ono. We don't have a lot of the materials. Like when you're harvesting things like taplings, sometimes you face challenges of the stores. In case of bulking our maize as farmers together, we don't have a stores whereby we can bulk a lot of maize so that we shall look for markets. We have been attacked by a striker, and a striker, it is a plant and which has no chemical control. Okwogera bino babadde basisinkanye ekitongole ekiyalwa Uganda ekibadde kirambula faamu ya Asili esangibwa mu disitulikiti y'e Kiryandongo. Bano babadde babasomesa ku ngeri y'okwewalamu ebigyimusa ebijingirire ebiri mu katale. John Sekamwa okuva mu Yara ayogedde era ababuulidde ku ngeri endala abalimi bano gye basobola okwongera okufunamu mu kulima kasooli. The farmer will always want something as cheap as possible to get a very good output and a good economic return on the investment they make. So our neighbors in Kenya have already taken a step in terms of subsidizing fertilizers, and many farmers are accessing. Mu bugwanjuba bwa Uganda, district okuli Masindi, Kamwenge, Kyenjojo, Kasese ne Kabarole ze zisinga okulimwamu kasooli.